nyini. Sabiti yaise twakola gembozi nga kansala wabulenga Sega wa Gerard awewenyula bakulembeze banne kibooko nga abalanga kwekkiriranya songa mu kanso y'ennansana engumi yanyoka nga kansala omuuse ennyumu Victor ayagala balonde nga basimba mu migongo okumanya babalyamu olukwe. Banji ku bantu kansala yakkira banne n'abakuba mizibu bamwogerako ng'omusiwufu w'empisa wabula nnampala w'oludda oluvuganya John Baptist Nambeshe agamba nti kyeyakola muzira yennyini. Kati oyo membe kwe twogerako muzira oyo muzira olw'okuba oyinza kulowooza nti tumuganga omuganga fulooti oyo atulaze nti babadde bamemba ababadde nga baguliddwa ssente za President Museveni. Ekyo atuyambye buyambi kutegeera ate okwenyweza ate kubeera nti ne mu retweet zaffe zidako tugenda kusinziira ku ekyo tubeere nti abamemba tuba empoweringa. Nambeshe agamba wadde tebawagira busiwufu bwa mpisa ng'ekibiina naye embeera mwe bakolera yewaliriza abamu okweyisa nga bwe beeyisa n'ategeeza nti bo ng'ekibiina tebajja kugumiinkiriza babalyamu lukwe. Party gye tulimu eya National Unity Platform ekyali nto naye Revolutionary Party. Revolutionary Party ye party etasobola kukumiikiriza ebintu ebikolwa ng'ebyo byobanaffe kubeera nti balya ssente ne bakola ebintu ebyekipoofu ebitali ebikontana ne semateeka waffe. Wabula Dr. Rogers Barigayomwe nga mutunulizi w'ensonga zebyobufuzi agamba nti omukulembeze okusiwuuka empisa talina kutwalibwa nga muzira. Tewali buzira buva mu kubeera kusiwuuka mpisa. Emirundi mingi bakansala ba NUP mu bitundu eby'enjawulo naddala wana mu masekati ebifo bibatwaliddwako bannakibiina kya NRM songa ba NUP be basinga obungi ekyaviirako n'abamu okugamba basimbe mu migongo. Abatunuulira ensonga kino bakitadde ku kibiina kye NUP kye bagamba nti kyali tekyeteeseteese bulungi nga beetaaga okusomesa abakulembeze baabwe ennono z'ekibiina. At this time I don't think there's coherence of message, so that what is determined at the party headquarters at a party level percolates to every other elected leader of the party. It leaves individual elected leaders to take individual decisions. Jukira batandikanga byasente byabusubuzi bo batandika ekibiina nga bakitandise muki mu byobusubuzi kati kibaremeredde bayina okukola ki okutuula awamu ne bafuna ne bateekawo empisa ezifuga abakulembeze nga balina okuteekawo ogani mu kibiina kyabwe ekikweka ekijjawo ekirondwa nekijjawo obuyisaayisa obubi obuli mu NUP. Bano bagamba nti obusiwufu bw'empisa n'okuva ku mulamwa gw'ekibiina kiva ku ngeri abakulembeze gye balondebwamu. From okutandika bandiraze demokulasiya n'okwenkanya bandibadde balaga sisitimu gye bayironderamu nga ntuukirivu naye baatuuka ebimu ne babivaako nabo tuwulira bwe baali bakola sisitimu zaabwe mwalimu okuwaayo ssente ng'awaddeyo ssente gwe bawa ekifo kati ebyo byonna byonna bijja ne bisooka ne biboonoonera ekibiina. Innovating process yagenda mu maaso yagenda ku merit omuntu eyayitamu yayitira ku merit teri kugamba nti omuntu yajjayo ssente naye bano abataayitamu omanyi bw'ogenda ku muzaanyo gwonna ne bwebeera mupiira ne bwebeera kwesimbawo wabeera ayitamu n'atayitamu kati bano abataayitamu be bangi. Wabula bo bannakibiina kya NUP bonna ebigenda mu maaso babiteeka ku NRM gye bagamba nti eyitirizza okugulirira abantu baabwe wadde nga kino aba NRM bagamba nti bano bakwaya ku bisubi. Adam Mayambala, NBS, Amasengejje.